Bakaise kafe febusi toko atakubalafu mrapo game baba gamba ndi rafu teka kwa TV olabe Emma Wycliffe Ugandan lifestyle okwetuli watifu bako afefebusi wo yo kwembera budi daily anto chimanyi YouTube subscribe byonna bera ko oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishindi kola ne digawe kirefu sali ku kamera omukuru yego tukora naye yebale mirimu ajikora kale ajikwasaganya bulonje nyenyenyenye amanya ne dobozi nze Calvin Kayanja president wa bangu bache mwena abe kulakulanya sende ne mutazijajamya chimenti abo batwalira dalange nsonga era kamba bubideko bwewe na sente ngo chimenti za makuru era ngo chimenti omulimo ogo gwoliko mukisa mpewo ndienja oja kubera nga togulina so ngo chimanyi ngeranti cha makuru okwekulakulanya ngo omuntu nga wasige nsigo no simbo mutigo liliyako mu bukadde bwo nkoe bazanyo era nsaba Katonda kuteremu sote mende banyina fe banja bono nye sente oli naziwa abasajja nazigabula oli naze yononera kunga bwe yagende ebweru ye yachusa bulamu bwe ye yisanga mugagga nenga bambi tachimenti omulimu gwali kali ku contract ya myaka 2 ofisi zigule nnyo era tubeerawo kubayamba abo bonna abagala okugenda ebweru ku mirimu egyenja olomala weyita oyagala kukola nga kirina tomanyi wotandikira okwewala abafere ba wano twajja mu business eno kubayamba ate bana batagala kuyingira kiyumba ati jeje mirimu gye nkugamba kirina waitress ebyo byonna kati byetulimu oli akoze mu kiyumba emyaka 2 lwaki aba akiddamu musente butono nnyo gene mulimu omulala wekulakulanyo nawo olabe ku mpewo y'ebweru bwebeera Okay, kale munsonga yemu nina ekintu kye nneebuuza n'abalala lwaki omwana wamalako contract ye ya myaka 2 oba jona jona gy'aba yasayininga bakama be ne bamugamba tukuwadde tiketi ekutwala era tukusasulidde n'ekukomyawo lwaki ye mutima gwe amanyi tagenda kudda tatuulamu ne bosi we n'ayogera ensonga eyo wabula akomawo Uganda najjako essimu biseera bingi abawalabu baba tebaagala kutaba nyinaffe okay. So banyinaffe ne bagasala ne batandika okubalimba nti ngenda kudda naye ngaakimanyi nga tadda wadde nga kya bulabe si kirungi kulimba naye oluusi banyinaffe kibataasizza nnyo olw'okuwona ebizibu okimanyi nti baganda baffe balimu nnyo okutya bagamba abawalabu baba bamanyizeeko kontrakiti babawo obutwa n'ebirala so linasalawo kubyewala mu ngeri eyabagambe nti nkomawo manya omuwalabu bwe omugamba nti sidda n'engeri gyakutuntuza newaba abadde akuyisa bulungi akuteeka awookya okitegeera naye bwe omugamba nti nja kudda jjukira alekamu kali akakwano osobole okudda okumukolera weewaawo wadde oba omukooye so bangi abakikola nga baagala kubata bagende muwalabu waliwo atuuka nga wakulimbalimba kusala magezi okitegeera naye waliwo abantu abali mu mawanga nga gano Oman. Boss wo bona muganti ugenda kuddayo akimanyi nti togenda kuddayo. Kubanga banayugate bachakiriza genda mu kugenda mu Oman na Jordan ne jukira wale banayuganda banafe. Kati sobo limba limba boss wo ndi ugenda kuddayo. Aja kugamba eh kati oyagala kudda nenyonyi tezichi aliko kati kolera ddala. Ato kulaba ko ba family yange mwezi nga gumwa ba kisibidi. Ato bya warabu ye bya family be mukwata ko. Kati oyina mugambira dala ndi ngenda butadda. Ngenda butadda bobera mawanga nga Jordan. Kati awa watagenda kuyisa bubi. Abajja kuyisa bubi na ekikole bwoto. Kubanga bona mugante okya mwegalo mukolere. Ebisera bisinga baba yisa bubi. Oshitegera. Agabo okya galo kunkolera katika tulini uwinge contract. Bwamalo kuli ni uwingisa contract. Atobo yingi demokantu. Abamu agama antu mbaga matingenda kudda. Banshu pingire bitu biti divu. Aha, ati chencho nchukugambie. Nchie chine changenda kudda baganda bafe bachikoze sanyo. Uruwe kwe wale vizibu ebi nadiri da. Umuwala buo mganti sigenda kudda uli labu vii. Wadenga chabulawe ntibanji. Ababa limbie ni menti njenda kudda. Na yate na yagalo kudda yumo kwangeri. Na yata funamukisa kubanga. Bona yagalo kudda yungo mwala bolite ya kujamte ya kuwa final exit. Tosobola kuddayo bo atatali gwanga lishuli nga biziza bbiri kati bano babera te bayononera bannaabwe batya bano abasigalayo obawo omulima ati ngenda kudda notadda bwafuna omulala oloza tebibeera bibi andi one contract yo bwebe weddeko bo omulimba lusi bisera bisinga babali ne wingisa ne contract
Mwala muna hali nuinga kontrakti, niyo mwala nagano kudaya. Well, chisi nzido yari mumbeirachi. Tetu inza kusala u gamanti, onanakola anga wati. Chisi, wesalira u mumbeira. Jori mwala mwala mwono, no mwono nebono, nyanadi ya mwenyumbe ya namanya. Kati, chide keza kuno simo sango kulimba. Asimo sango, rusa asoboro kulimba. Oruo bulamu bwe. Kati okusala huku nenu, huko gamba bosi wenti, ngenda kuda. Oruoza, bosi siya inusa wa company umwana umayajira. Luwacha wa gamba mwana direct. Ati one, nechi dalachiri wechiti. Inti, bo gamba bosi inti ngenda kuda. Jukila ye wala expenses. Ezifu no mkozi omolala. Milioni kumi na nyato ziite zomo zanyi. Kati bomugati ngenda kuda, haino kuteka waka lembe kile zabanji babongeza no musala na bichi. Asobolo kumusa enda senda de. Mwende manjibu wa inasende piti limu, teni chivasara. Eriyo mtu monsena inasende piti limu. Kumi na nyazi muruma. Nyona manji, milioni kumi na nyozi ite zomo zanyi. Umutuwa rugumu wengumi nyagwe Saudi. Tukuito gumu zanyo, nabo zibe kubiyangu. Kati chebe wale echo? Nabo chebe wala. Ntibu wabo kumye woku mokorira. Ye walo kufuna omuntu olio mulala ate gwa baba deko nawe ngakola ki ngakumanyi kitegeza erudda abana bano okulimba abantu abo batufu ya denge erudda kibi kyononera abalala eta twakoze sanga akakodi omfiridwa mama wange mulwadde ngenda kumulongosa oyo nakoma naye bolabo ne bakabuka kati duli baba koleranga ticket gendo de neka kizibu nnyo kusanga omuwala nga tanamala contract Neba muto okudda okuddayo. Okitegeera lwaki. Nti banja babalimba nga kantukeke wakanzire n'ataddayo. Olwo muwala bwe bwaddamu okufuna omulala amanya nti ono bw'anaŋŋamba ng'oli naye tajja kudda. So ne kiba nga kyonoonese. Naye embeera nga bw'ogimaye y'abawarabu. Omuntu musabira akole kimuyisaawo. Bw'oba olaba ng'omuwala bwe muzibu nnyo ng'omugambye nti sigenda kudda. Mugambye nti ojja kudda bwe kiba kye kikuyisaawo. Bw'oba olaba. Nga ekyo kumugani nja kudda naye kikumongeza kulemerako mugenzi sigenda kudda ekiba kibe kati lwaki webatuuka e Uganda tebabakubya ne babagamba amazima anti abana Uganda nabo bamanyi baagala nnyo ebyokwemoolamoola taddeyo naye ali awo okitegeera iye mugendi nfunyeemu obuzibu sigenda kudda iye okimalirize bumusi kujjako simu mulage ebifaana by'omulwadde mugenzi kyajjanjaba maama wange mulekeewo nnyo enkolagana n'abantu abo bagisiza obulungi Okitegeere. Olekawo enkolagana tomanya. Kukiyinza okutomera enkyanga olina kuddayo mu kiti. Kati omuntu oyo bw'akomawo waneeno ng'alina okuddayo. Ne wabeerawo obutakkaanya obeerawo oba obuzibuzibu obubeerawo n'alemererwa okuddayo. Kiba kya oba buvunaanyizibwa bw'ani awo mu kiseera ekyo waba alina kumwongera ssente za fayini oba ajje kwefaako okuddayo. Ani? Omwana akomyewo. Mama de return ticket eddayo nalemerwa okola ki okuddayo naye nga ayagala kati mu kiseera ekyo aba inakola atya andi kati one omuwala bw'oli taba na gwa fining olumba mwawukanye nga babigo kubanga mwana bw'aba tazeeyo gwe yamusindise naye omwana ono ayagala okuddayo andi bw'aba ayagala okuddayo bw'alemererwa wano ono muki omuwala bw'aba ayagala okuddayo nga amaze contract ayina okuddayo mu kampani ya moto alebwe so si communicating n'oli aha kubanga oba okoze human trafficking wetu tebweru Abalabu bakyagala nnyo nti bw'omala contract n'odda Uganda apalapalanye oddeyo nga toyise mu mateeka nga bwe wagenda ne gwe manya nti bw'ogenda kukyeyo okukola contract ya myaka emeka ebiri olina okudda wano boosi wo addemu okusayininga era naawe wano minister of labour manya abakututte okitegeera ne bw'ofuluma n'oddayo bw'ogenze ku bibyo olwo bw'ofunirayo ebizibu Mala kulwala, mala kukukuba, mala kufa. Kachizibu ekisinga yo. Kampani ya kutu wale wero tevunanya zibu. Mshitegede. Mubere bulungi mweraba. Mbasaba kwe kulakulanya na kumanya kasente ka mwenti ka makuru. Mugulamu. Mbagala nyo bampita Calvin Kayanja, presidenti wamu. Baka iseka fefe busi toko atakubalafu. Mruwapo gemu baba gamba andi rafu. Teka kwa TV olave Emma Wycliffe. Ugandan lifestyle kwe tuli watifu. Bako wa fefe busi wo. Yo kwe mbe rafu di daily. Anto chimanyi YouTube subscribe. Bubyo na vera kwa.